Keyo kuzo okulime mwanyi. Sentebe w'ekibiina ekigatta abalimi n'abasuubuzi b'emmwanyi Benard Sabiti agamba nti baagala kwongera maanyi mu kulima emmwanyi. Omutindo gw'emmwanyi gukyuke ng'omulimi alima bulungi nga bwe kyetaagisa, aziragirira bulungi, azaanikira ku matundubaali ne zikala munsi kya 14 okudda wansi nga UCDA bw'ekirambika. Ono agamba nti bukyanga batandika ekibiina kino, omutindo gw'emmwanyi gukyuse era basobodde n'okutabaganya abasuubuzi. Tutambudde bulungi ne gavumenti, ne gavumenti etaddemu sente mu kusimba emmwanyi n'okuzirabirira ng'eyiteramu operation wellness creation. Naye kijja kwongera ku emyaka ng'etaano. We tunaatuukira 2025 nsuubira 20 million bags tujja kuba tuzituuseeko. Bano basomeseddwa n'obumu ku bukodyo bwe balina okukozesa okulaba nga balima emmwanyi ennungi. Kolaganira ddala n'aba extension workers, bafoominzeewo groups ezaba extension workers mu buli gombolola okuviira ddala wansi tumanyire ddala omulimi oli yaani, era omulimi oyo wa wansi gwe twetaagira ddala okuyamba nga operation wealth creation, era nga ne president bwaya emphasizinga 68% abo be twetaagira ddala, era tuviiridde ddala wansi okujja nga tuyamba nga bwe tugenda waggulu. Bannakibiina bano baagala wabeerewo n'amateeka amakakali eri abantu abatyoboola omutindo gw'emmwanyi, naddala abo abanoga emmwanyi ento n'enkyafu. Sonko Muhammad,